tatuuka esala Gore. Good morning. Mukama yebazibwe nate abukeseza olunaku lwaleero tugamba nti weesigame ye buli kyonja kubanga okitwala bulungi. Enkuba yaggulu yabadde nnyingi, abaafunye obuzibu baganda baffe abafuna bifo abasola bifo ebyenzigota tubasaasidde nnyo, abaataganyiziddwa ennyo amazzi ekiro kyonna nga gagezaako okufuna we gabeera ng'ate na muntu naye agezaako okufuna wawagika oluba. Amanya Charles James Senkubuge tutuse ne Omunyo Kumakya. Omunyo Kumakya tubaleetera ssuubi okusinga. We bring you hope kuba tuba twogera ku bintu egwe byakusinza okuyisa obubi naffe ne tusoma reading between the lines ne tukuwa interpretation endala n'ofuna essuubi buli kimu kiba kigenda mu maaso. Tukwageza ekiseera ekirungi ennyo. Amanya nagagambye dda sirinzeka babuzeko. Mwasuze mutya mikwano mwebale kubanga mwekumira ku Salt TV gwakedde enkya y'olunaku olwaleero okuteekako Omunyo Kumakya ate naawe yasuze ku Salt TV. Mukama Katonda akole ebyekisambula mu bwote weerabira nti okusaba kukyagendera ddala mu maaso. Kusaba n'okusiiba kwo twakumaliriza okwennaku 14 naye ate lunch hours zaffe weeziri ku ssaawa 6:30 ku Salt FM ate ku ssaawa 8 ku Salt TV. N'olwekyo sigala nga weetaba mu kusaba okwo. Mukama Katonda taalemwe kuleetera Musamaliya omulungi. Nise nabwire nibulwe Busitema mu district ye Busia ndaho bahesaho mwese nti muli omutie mukyedinyeho kimuhola kyosaba na Kenya mbahesaho mwebali muno mwebalirerala okutudaha Chikoto ye hale ebiha bino Lawrence Mujuzi Omumbeja Kasa nende Aka balomalume embosi yuwetaaga okubanga omanyire taho omulongi ekyo uholabirayo. Good morning bawuzizaako. Ekinsesaako kuba nti twalowooza nti olulimi olwo luzibu nga temuli kigambo ku kigambo oba okitegeera. It's very interesting. Ennimi zeewuunyisa. Okay, twagala kutandika as we normally start every morning nga tutandika ne World Report. Obulwadde bwajjojjobezza butya ensi. Ye President Yoweri Kaguta Museveni of Uganda agamba nti bw'anaakwata ku muntu agenda agamba abantu teri COVID ajja kumusiba. Okutandikira ddala kikyamu okugamba omuntu nti teri COVID-19. COVID-19 gyali. Eratta. Era evidence. Abantu abawerako evidence. Yenu yetugenda mu kakati. Mu ggwanga erya America abantu 1,358 be bafudde. Ate bazeeyo mu 100 jjo twabadde mu 7 babadde mu 7 n'ebitaano naye kakati nate balinnye bombi ne Brazil ate kakati bibi amawanga gali asatu agasinza okukaaba olunaku lw'eggulu. Eggwanga erisooka ly'eri America lyafiiriddwa abantu 1,358. Eggwanga eryokubiri Brazil bafiiriddwa abantu 1,365. Eggwanga eryokusatu ye Buyindi yafiiriddwa abantu 1,489. So kakati okutambula ng'ogamba abantu nti COVID-19 taliyo ogwo guba musango gwa naggomola gye tuyita kuba kulya mu nsi lukwe. Attempted murder. Munsi zonna kyentegeeza ekiyinza okufuula obulwadde buno bwa COVID-19 okubanga tebuliyo kwe kukola ebyo abakugu abasawo bye batugamba okukola. Teekawo akabanga wakati w'omuntu omulala kasita mubanga musuka omuntu omuwe muli wabeerewo ka distance kati nga wano waliwo distance wemanyiza okutambula ne sanitizer yo. Tugamba nti banafa ab'entambula y'olukale abamu tebabifaako naye buvunaanyizibwa bwo okumanya nti kaakati kanguleyo ka sanitizer akateeke mu nsawo yange. Abakyala njagala kubeebaza mukikola bulungi ekintu ekyo naye n'abaami akantu ako kajjaamu wano mu kooti si kanene. Osobola okagula n'okateeka wano mu kooti n'otambula nako obanga mwalinga musobola okufuna wallet ne mugipaakingamu empapula z'amawulire mukama nga tannakukola bulungi wadiranga wallet n'ogiteekamu ebipapula n'ezimba n'otambula ng'eno emabega wonna wazimbi bagambe nti olina kasente kateekamu ka sanitizer ako. Tegedde bubi. Tegedde bubi. Ge mazima. We need this. Ne companies zongera okuteekako natti. Banks zikikola bulungi. They will not allow you in okujjako nga oyambadde mask. Ne companies zinakola bwe zityo omugenyi bwajja nga tayambadde mask gani mugimuteekako naye ate ne mumuleka n'ayingira kyere nga talina mask. No,
tekina kubeerawo omuntu alina kuyingira ku kampani ng'ataddeko masiki ye bulungi kubanga era abakugu bagamba nti okuyita mu kwogera guno omukka ogufuluma otuzizo wasinga oluyika pulezidenti bwaluyita olwoya olwoya olwo nga bwetulagenda amaaso galutugomya tugamba mwambale masiki zammwe naddala media houses masiki eteekeddwa okubanga ebika ennyindo n'akamwa ate kati mwe mubikako omumwa gwokka media houses ziri vulnerable ennaku zino nnyo nga waliwo abasangibwa mu vision waliwo abalwadde abasangiddwa bane ku NTV waliwo kegamba naffe wano kati tubeera tuli vulnerable kubanga tuvaawo ne tugenda mu field ne tudda ate lekagamba muntu nti ono mumanyi olaba ne mukyalawo toli suppose kumwesiganya when it comes to omwana oli yasigibwa kitaawe obulwadde bwa covid omuntu olwokuba obeera naye buli kiseera kati agenda mu tawuni tomanyi gwasinkanye nolowooza nti soke obulwadde gye buli butta tugende mu africa wow. Ku lukalu olwafrika mu ggwanga lyattu Uganda twakafiirwa abantu 15 ku kirwadde kino ekya covid-19 kati abadde agamba nti tekiriiyo Uganda kati yakaziika abantu 15 abafudde obulwadde buno obwa covid-19 bapulaninga natandika baziika wamu mulimbo when on distributing them mu bitundu ewawawa ekijja kuba kingi community infection kati mweri kigamba abali obuli lutwagambanga oyo yakadde okuva ebweru mwegendereze kati abatulimu nga yatambulire mu taxi omuli omulwadde yatambulire muki butulimu wakati wow. tulina kubanga twegendereza abantu 423 be bali mu kujjanjabwa mu ggwanga lyattu Uganda ekirwadde ekya covid-19 jombalinga ababadde bisatu kati bali 423 be bali mu kujjanjabwa 15 be bakafa nti olunaku lweggulo twazuddeyo abapya 43 ababadde balina ekirwadde abakwatiddwa ekirwadde kya covid-19 ku muliraano wano mu ggwanga erya Rwanda bafiiriddwa abantu 2 infections zabadde 37 olunaku olweggulo kitegeeza nti Rwanda erina abantu 884 abajjanjabwa obulwadde buno obwa covid-19 Kenya Madagascar bano mbagala nnyo kuba bantu Kenya Madagascar tukyana kyo tuwabalwa bafanga abalawo Kenya yafiiriddwa nedda ate tebafudde bangi bambi bafudde abantu atuwe Kenya eggwanga erya Kenya lyafiiriddwa abantu 5 olunaku olweggulo ekirwadde kya those are big numbers lwakuba tukyogedde tuseka 271 ne bazuulibwa South Africa balina obulwadde buno South Africa yafiiriddwa abantu 282 gye babadde 100 kati bali 282 infection zabadde 1258 mbufunzo olunaku lweggulo ku lukalu olw'Africa abantu 415 be bafudde covid-19 674 ne bakwatibwa ekirwadde kino ekya covid-19 tubagamba bakisubira kujja mangu ekibulwadde buno kuba Africa kirabika kijja mpola nenga kirabika kimanyi gye kiraga ffe tuyinza okistopinga nga tukitambuza namwe abasawo tubegayiridde mwongere mu research y'okuzuula eddagala amawulire gaffe egalwa agasukulumyemu okusingira ddala ebbugumu erigenda mu maaso lyakeetegekero akalulu ka 2021 ebibiina bitandise okuba nga byeseetinga ekibiina kya FDC abantu babadde beebuuza nga bagamba bano banaasimbawo omuntu yenna okuvuganya oba tebajja kusimbawo kubanga ebibiina ebirala tubirabe byetereeza bannaffe aba NUP Honorable Kyagulanyi Waali agenda kukwata bendera balindiridde omuntu yenna asobola okuvaayo okumuvuganya newankubadde waliwo omwe yali agenza okujjayo empapula tokkomekereza nekitegeerekeka nti yali aweereddwayo empapula za bwakansala yali agenze kujjayo empapula za kujjuza avuganye mwami Kyagulanyi mukamyufu naye atagenda okutuuka eringa empapula za bwakansala bye byavaayo kati nze bwe kugamba nti nina emyaka 25 wakanirawa twagala muloddokayi nkuwe ebya muloddokayi nkuwe mu byawulenga mangu when people are acting manye those acts mwami Senkubugo laba mu kulonda kw'abavubuka kuno okwa Jozi waliwo neyajjayo empapula n'afiiringa oba zaali zakola biki ye n'alowooza waliwo neyajjayo oba yaani but when you talk about Andrew Mwenda ne munne Ssenyonyi these are top brass
young brass mu politics wa Uganda. So, no one can give the other and no one can take the other when he went for the other. Okay. Ekyo tumanya nti oyo mulodoka inkuwe kuzanyira ku bwongo bw'abantu mpola mpola munyumirwe social media otegeere nti kyali kituufu. Kakati banafa ba NUP bogamba kikakasa Honorable Kyagulanyi wali agenda kwata bendera abajja okumuvuganya mu kamyufu kaayo be balindiridde. Ekibiina ekya NRM kyategerekeka Mwami Yoweri Kaguta Museveni agenda kwata bendera. Ekibiina kyamala kyategerekese si kyamala. Bamuyisiza ati kyali kyamwegayirira ddera n'atagamba. Bamuyisiza lunaku lw'eggulu. Kati yaki mu butongole. Babadde Nadduli yayikoluza akalulu ako. Nenga oluzungu ayogerwa lwe Kenya. Teyafuna muntu yenna yina amuvuganya mu kukwata bendera. Yali amuvuganya ku bwa ssentebe bwa NRM. Era naye teyayitawo. Bamukakasiza President Yoweri Kaguta Museveni for the presidential candidate and the chairman NRM. Ne vice wekigongo ne najja unopposed. Babu bayise tubasubira okudda mu cabinet ndowooza ate banaviiramu awo bwerere ngaayo ky'omusota. Ekibiina ekirala kye tuyinza okugamba mubiru ayo ky'emmamba. Tuyinza okugamba nti era kibaddenga nakyo ebbugu muliri waggulu kyekya DP Democratic Party. Mwami Norbert Mao naye ajja kukwata bendera. Nomination zo twafunyako kifaananyi na kimu. Tajeziri. Kakati FDC gye tubadde tulindirira nga tugamba nti bannaffe bano bo banaasimbawo omuntu oba tebagenda kumusimbawo. Kyaddaaki olunaku lw'eggulu Mwami Waswa Birigwa yagenze n'ajjayo empapula eziraga nti ayagala kukwatira ekibiina kya Forum for Democratic Change bendera mu kalulu akajja era kakati ekirindiriddwa abalala bagenda okuvayo bamuvuganye. Jjukira tekinnategeerekeka bulungi oba Kano Kizza Besigye agenda kwetaba mu kalulu kano oba nedda. Omukulu Kikonyo yatugambye tebamusuubira olunaku lwaleero. Kakati abavubuka babaddeyo babadde mu t-shirt eza Kano Kizza Besigye eza Mwami Waswa Birigwa naye ng'era begayirira kanajje. Kano Kizza Besigye kijewa nti babaddeyo nga bamwegayirira. Naye ennyimba zabadde ziyimba Kano Kizza Besigye jangu otununule jangu otuyambe naye nga t-shirt za Mwami Waswa Birigwa. Era nga n'ekisumuluzo nga kirimu Kano Kizza Besigye. Byabadde najja na nkumbi. Byabadde birabwa nga biri mu lwatu. Kati kitegeeza nti bitulage wali. Nze wanifuna ndaba bakutte Besigye, manya bakutte Waswa Birigwa. Waswa Birigwa wuno naye avuddeyo. Kati bano bonna babadde bakutte abadde bakutte Mwami Waswa Birigwa. Babadde bayimba Kano Kizza Besigye. Birigwa. Babadde bayimba Kano Kizza Besigye. Nga bambadde Mwami Waswa Birigwa. Okay, akalulu kalemalema mu katono. Katya. Ebipande bya Besigye babitimbye dda. Ebyo byatimbiddwa ku kitebe. Nti abo bayimba Besigye? Besigye jangu otununule. Katubawulire. Yaba abegwanyiza okukikwatira bendera ku bwa pulezidenti. Ekitebe ky'ekibiina Najjera Nkumbi bukedde nga kitimbiddwa ebifaananyi bya Dr. Besigye wadde nga waliwo abatankana yo bakomawo. Yadde babadde bambadde t-shirt eziriko ebifaananyi bya ambasada Waswa Birigwa. Abawagizi b'FDC obwedda bayimba ennyimba ezisaba Besigye ajje abataase. Tulina okulwana mu biseera eby'omu maaso tufune emirembe. Ku ssaawa 6 ssentebe w'oku ntikko ow'ekibiina kya FDC ambasada Waswa Birigwa aggyeyo empapula okukwatira ekibiina bendera ku bwa pulezidenti mu kalulu ka bonna. Kakulira ebyokulonda mu FDC amukwasiza ebiwandiiko okutandika okunoonya emikono. Ne Birigwa n'ategeeza nti azze okukola ng'olutindo wakati w'abavubuka n'abakuliridde. This is the Forum for Democratic Change Constitution. Okuyunga ebyo byonna ebimenyesemenyese ebintu ebyo byonna ebibaddewo ebigenda mu maaso byemulaba ebyefujjo ebiri nnyo nga tukola ebyokusosola ebyokutuppa ebitukola ebyo byonna byemulaba nzize okulaba nti tuzzaawo
obulamu obulungi bannayuganda beeyagale basobole okukola ebyo bye baagala nga tewali kusosola kwonna. Olunaku olw'enkya abaagala okwesimbawo lwe bakoma okugyayo empapula ng'amyuka omwogezi w'ekibiina John Kikonyogo bw'alambika. Olwaleero asoose okugyayo empapula abadde ambasada Waswabiligwa agyayo empapula avuganye okufuna kaadi ya FDC mu Uganda. Tusubira pulezidenti wa pate Dr. Besigye naye ekyajja kubeera wano era tunaamaliriza omukolo guno. Tusubira abana baddeyo fomu bonna okwogerako eri bannamawulire ne Dr. Besigye akwogerako eri bannamawulire ekya. Ate bo abaddukanya ekibiina kya FDC Kasese basobeddwa abasinga bwe bategeezezza nti bakwesimbawo ku bwannamwenigina nga bawanguddwa mu kamyufu k'ekibiina. Abawanguddwa kuliko omubaka wa Kasese Municipality Honorable Robert Sentinale n'omubaka wa Busongola South Honorable Mbaju Jackson Katika eyawanguddwa. Saulo Mate ssentebe wa FDC Kasese ategeezezza nti bano tebakigeza kuba kimenya mateeka g'ekibiina nga bakubaguba. They will come down and they will listen to the party because we are all under the party. Aware what Kasese is. It is a very strong hold for FDC and it will continue. Nobody should deceive you. I'm looking at these waves. They are not going to shake FDC in Kasese. Not at all. Not at all. I repeat it. We are going to ship here again. Because of FDC, the law will take its course. But to the best of my knowledge, I'm a member of FDC, and even if I went as an independent, I can still wish to affiliate with FDC. I know it is risky to go independent, but because there is a struggle I am trying to counter, I will forego. I am likely to forego some other privileges. N'omubaka omukyala wa disitulikiti ey'e Kasese Winnie Kiza ayaniriziddwa mu kitiibwa ng'ono yasaze eddiro n'agenda mu Alliance for National Transformation. I came to avail my presence to the Kasese office of the Alliance for National Transformation, and I'm glad that I've been received home by the leaders of the Alliance for National Transformation of the Kasese office. I'm ready to work with them. I'm ready to work with all the pro-change forces for us to be able to fight the dictator, to be able to fight for our issues, the issues of the common man. Bikunganyiziddwa ekitongole ky'amawulire ekya Salt Television. Olida amaloboozi gasaakanya Kano Kizza Besigye jangu otutaasa. Omusajja abadde omu n'okunywa abadde anywedde. Ne bamwogera. He was one man there. Ne bamubalukumi. Kakati bw'okifudde onafuya Mukulubirigwa. He's a historical member of the NRM. Be balwana olutalo olwajjako abanakyemalira Apollo Military Nobote n'ekikoosi kye. Yali ali best mu Kenya era Kasirye eggwanga yakyogeranga lunye nti ye isengate yali Birigwa yandibadde mufu. Ne bwe yadduka ogenda e Kenya Birigwa n'amukuŋŋaanya n'atalako mu obuyambi. Birigwa is a strong person. Kamalirize my submission about Birigwa. Why do I call him that? Because bantu batono nnyo abaforegoing obwambasada tutegeeragana mu nsenene ba Japan. Nadda n'agamba nti nkomyewo ate sikomyewo mu movement n'enkomyewo kugenda mu opposition kusavinga ggwanga from the other way. Abantu abasinga kati betulina mu Republic of Uganda banoonya bifo ebyo kyeyavaako ontegedde yava ku bwambasada akujja kulaba nti ebigenda mu maaso movement sibikkiriziganya nabyo. They can do better. Anti bwogamba nti nafu ya mwami Waswabiligwa. Kakati bwogamba nti bonna babadde bayimba mugudi sibawulidde. Awate candidate waabwe. Omutwali the end of the song akagamba naye musajja we Kasese abadde mukambwe. Kati bwoga n'omwami oyo okuyimba mwami Waswabiligwa okuyimba mwami Kano Kizza Besigye. Olebye yamukuba. Bategeeza nti candidate waabwe ate Kano Kizza Besigye naye. Anti amawulire we muntamira. Oli akola ekigambo kimu ne mukibambira. Nti babadde bayimba. Gamba mwani bali mawuli gagamba ne waliwo omwe yalabise nga yayimba Birigwa naye mwe mugamba nti babadde bambadde t-shirt za Birigwa babadde bayimba ng'omu twabadde tetulina
budde. I can call. I can call for that. Butekayo nyimba zaabwe zonna. I can call for that story again. Nawe omulabye nga musajja bayimbye bulungi naye twali the end munagamba Besigye tukumisinga kakati tuli kugamba babadde kyenajja nankumbi tekyaliyo yadde kanyego kakano kiza Besigye eddobozi ye teriri gyekiri era gwe basinga okwagala ne ono yennyini eyesimbyewo Besigye bw'ajja najjayo empapula ajja kumuwagira naye ate ono okujjayo empapula n'ogamba ku mukolo gwe bambi n'ogamba babadde bayimba oli bayimbye nga tulabye omu sitole njiddamu n'engiyita tulabanga ali ogu abenajja nankumbi olunaku lwabadde lwavu nga tetusobola kubiteeka byonna mawulire tetwaze kola nyimba mawulire naye nga babadde eri ng'obuwagizi babuwakano Kizza Besigye era n'okutimba ng'omu ku bo Besigye bamwagala era Besigye akyali the most popular politician in the FDC gwe basuubira ayinza okwaŋŋanga actually ne mu Republic of Uganda abantu gwe balowooza genuinely esenga teriyo kale kabali balowooza nti aba musajja wa Museveni ono genuinely abantu gwe balowooza nti the firebrand soja retired colonel musawo wa Museveni Bawini Byanyima nti yasobola obwa president y'omukubo watyanga ne ambassador Birigwa okujjayo empapula ezo bayagadde kulaga Kano Kizza Besigye nti ne bw'otajja tulina agendo tukiikirira kwabadde kumusoomooza ekintu ekyakoleddwa ekyo kyetaaga okwongera okugaziya kubanga Kano Kizza Besigye yandibadde asooka okujjayo empapula ezo ebbugumu ne tumanya nti kakati n'ekibiina kya FDC nga bw'olaba sisuubira nti Besigye agenda kujjayo empapula ne wanajjayo empapula ajja kuzijjayo kigumaza. We must read the politics. Mbutayagala kwesimbawo? Yes, because he said so. Story tugirina ngagamba sikyakkiriza nti akalulu kayinza okukyusa obukulembeze mu Uganda. He said so and he was sincere. Kati bwajjayo empapula aba yeekubajje. Okwekubajje kitegeeza manyi kitegeeza omuzanyi gwa gwenda maaso n'oguzzaayo emabega. Kati ng'ogyeko eby'ennaku zino nti abavubuka kati boogereza abawala mu mahoteli ag'ebbeeyi awatali kutataaganyizibwa naye bajjajjaffe bakunyumiza nti yagendanga kasonda k'enju ne bamuyiira amazzi g'empuuta n'alayira nti sigenda kuddayo aba ali awo neera n'afuna ekimuzzaayo the following day neera oba ne bamuyiira akabaketi naye olaba addayo n'alemerako okukakkana ng'afunye omukyala kakati Kano Kizza Besigye okuvayo n'agamba nti tagenda kwesimbawo olwo lulimi luli politiko si be basoose banji okwetoloola ensi yonna bagamba sigenda kudda naye n'akomawo kati ne kino eno kiraga nti Kano bw'anajja tujja mu receivinga bulungi ajagaba munanga FDC yampise ate n'endaba nga sijja ba disappointinga ate bamaze okutimba ebipande bye singa babadde serious ng'ekibiina kimanyi nti Kano Kizza Besigye tagenda kwesimbawo tebandi tawaanye na kutimba bipande bye naye kati olwo de babidecorative Kano Kizza Besigye kitegeeza nti muli munda bo nga ab'omunju balina kye bafumba kye tutannaba kumanya naye nga kanajja baluka by'ennaku lwaleero okimanyi nti Kano Kizza Besigye bw'aviiramu wano ajja kuba nafuye ennyo ajja kujja byonna byakoze mu mirundi eno okwesimba wajja kuba biyeeko amazzi anti bagenda kyusa olulimi bagambe nti mwami Kyagulanyi yamugobye omusajja ajja kuba nafuye ennyo but what do you do oli wa Manchester United omupiira gutandise mukubye goolo babakubye kolaiza babakubye eyokubiri what do you do ng'osula mu kisaawe akalulu buli lwe kaggwa olaba abeesimbyewo nga bagamba nti bababbye n'abavubuka ababadde basimba ennyiriri nabo bagambye nti bababbye akamyufu ka NRM bakabba n'ak'ebibiina ebirala buli omu agamba batubbye kakati gwe bw'oba okimanyi nti akalulu bakabba nga weesimbyewo emirundi ng'egyo kitegeeza nti emirundi gy'omaze nga weesimbawo naawe osobola okubaako n'ekyokola okole ki oyite kuba neeno abapya abaakajja tulina abapya abazze kaakati mu byobufuzi mwami Kyagulanyi General Tumukunde kaakati komawo naawe okakwatemu. Okay. We don't know. This is politics and politics is beyond words. Politician kyayogera wabaawo kyategeeza ekirala. We are waiting for retired Kano Kizza Besigye today to pick forms naye nze ndowooza ayinza obutajja ajja kujja bino byakutukwasa bambi. President Museveni yatabuse eggulu eryo simanyi batwabadde nalyo
ng'ayogera ku bakubye wa Kiseka nagamba mukuba abantu omusirikale omuwala yabadde yesimbayo wa Kiseka mbu ne bamukuba mu bayuth bavubuka nagamba mukuba abantu yatabuse ebyo yabitabukanga lulinga yakajja abantu badde bangi amanyi nti alinamu obukambu ngagamba tujja backrashing the idiots waliwo ne weyagamba nti you beat a soldier lwero naye ku luno lwasuseewo kandi nebakuba omuwala wange bikozi yesimbyeyo seriously nga abapolisi muli abo mulaba abapolisi mwena ababaddewo oba omupolisi alaba nga bakuba muntu olw'eddembe lye natabako kyakola ajja genda alunde embizi sigamba nti abalunzi b'embizi mukola omulimu mukyamu ne polisi yagambye abapolisi yagambye kulunda mbizi I'm not very sure but seriously we should discuss more about that musawo eri this politics of kutiisatiisa kubogola kuvuma butawa respect kukola biki it's no good okusookera ddala bingi ebyabadde mu kalulu k'abavubuka it's no good effujjo lyabadde lingi ekisookera ddala abantu abamu we balabye ennyiriri obwongo ne bubagamba nti newoba tewagenda ku lukalala genda bugenzi osimba erayini nga tebamanyi nti bwe kirina okukolebwa waliwo ebitundu ebimu abagambye nti abakuumaddembe bazze nga ne babategeeza nti okulonda tekugenda kubaawo naddala okwaddiddwamu olunaku lw'eggulu naye ate abamu abesimbyewo bwe bamala okugenda ate ne bakomawo ne balangirira nti bagenda kulonda fedde ebyo tulina bidiscussinga lwaki nedda kubanga gyetulaga that is politics gyetulaga politics oli bwajja n'agamba nti gundi avuddemu kati bayinza okuba headlines mu vision nti Kyagulanyi avudde bayinza kikuba ku new vision ng'enkyaka ekalulu nga opponent yakitaddemu nga opponent yakitaddemu nga naye yakikoze bibiri gundi mu bipande ekyamulisa obwa Lord Mayor Erias Lukwago ebipande bibagamba ye yabyeyokyeranga ng'abiyiwako acid nadda mbana bagamba mpalana bayokye ebipande byange mulaba bwe lita bafujjo ly'abantu n'obutayagaliza anti kyekugamba ye politics politics weekolako chemical akuleetera sympathy n'ekuwa akalulu ontegedde kati gwe bajja ne bagamba nti akulonda tekuliiyo ne mu kooti babikola good lawyer amanyi omulamuzi n'amugamba tomusango gwa ssaawa 6 mwe nambadde mu kooti ssaawa nye ne bagamba omulamuzi tasobodde kujja ne mufuluma ng'abasibe bakyali wansi mugenda okulanga mu kooti musango guzze omulamuzi ye tabimanyi neero yawe wabano abuzaabuzizza mmwe agambye omulamuzi agambye ti omusango gwongezeddwayo paka mulwadde mwene musitwa ne muvaawo muba mwagenda bwe muti omusango nga tegunava na ku order paper ne bagusala nkugamba nti banange ffe batugambye tetuliiyo politics you must know oteekuba ne ttiimu ekulemberayo oteekuba ne ttiimu eri ku ground muvuddewo watekuba wasigaddewo naye nti ffenna ne tuvaawo ate aba movement bonna ne bakuŋŋaana who is going to believe that kati if you are believing that you are amateurs abesimbyewo n'abalonzi balina okumanya ekintu kimu akalu ke tugendamu aka 2021 tetunaba kuzuula vaccine ya COVID-19 it is politics versus COVID-19 enneeyisa gye tugenda okweyisaamu mu kulonda kwe tugendamu oba kwe tulimu kati yegenda okutuwa obuzito bwa COVID-19 engeri gy'anaatukubamu oba engeri gya ate with the social media we should expect even more damage onalabye ekifaananyi kya mubaka Peter Sematimba nga bamufudde mukyala wakirabyeko yeekubye kapawuda ng'akuba ekipande kye oli n'amuteekako enviiri njagamba control room ekikunoonyezeewo kirabe ebyo tubisuubira bingi nnyo okujingajinga results okuzifuulafuula okuzikola otya gwosattire otye tubagamba mulina kuba alert kana akalulu balina vacho kali kansooke twala omukisa guno okwogera ne bannange bannayuganda bannange abavubuka abali bize ku mikutu gino egya social media omukyala Sylvia omujjukira Honorable Sylvia Rabogo omusango gwe n'omuvubuka eyali amuweereza bu message omuvubuka bu message bwagamba nti yali tategeera yaweerezanga buyimba buli awo yewe akamunyumira n'akola ki akaweereza ku munne ayagala abire munne
engeri gye batuwadde beetu oba gye bawadde bannabyabufuzi beetu okuwenjeza akalu ku mikutu gino egya social media ate tekitegeeza nti muyitewo nnyo bwe mwandikola bagenda kuyitawo nnyo bajja kukuwawaabira mu kooti otuuze ekika kyewammwe beesonda obusente bube nga tebumalajayo mutunde ettaka mulekewo kapaati koka akaliko ebijja esimbi zigaane n'ebijja mu bitunde honestly speaking neze mbalabula kyoteekayo kkiriza abaana bagenda kubanga basula ku social media bagenda kuyiiya ebintu byonna therefore mbeera alert mbeera awake bajja kuba headlines ezitaliiyo ontegedde bayogeze omuntu lyegundi bwatu bweyalabise nga ayogera ku nsonga gundi nga si byayogera n'okwogera therefore be on the alert the discerning spirit sije tusabira omwoyo gukungunta ogusengenja ogwawula ebigasa mbitagasa katumuteko kumanya fake news okuzawula ku real news tuda ne real news atafayo kuba mukola mu bugundi gundi ekyo bakimulangidde dda nti yatukiriza abantu bagamba yatukiriza tumukolemu cartoon fefena n'atufuula bu cartoon byebiru kati ojja kikola omulala ebiruma abayaaye bingi wali yalengambye bane twogera ku biruma abayaaye oli n'aleeta kiku ekyo ekiku kiruma abayaaye tetuganye n'ebiruma abayaaye bisingako oli yagambye ndi yatukiriza tumukube bu cartoon fena n'atufuula cartoon tuddamu naago mu mpapula tosesetuka tukomawo
Okay, tukukulisiza mkumuloko ate tukyagenda maaso ne omunyo ku makya tukutuusaako ebyo abalabi batya okwogera kufe tuba tuyogerako without fear or favor. Akyali Charles James Kubuge ne na Bwire Fede ate wetuka musawa 2 twegatibwako Muhammad Wamala ne Apollo Tusime. Wow. Ne Apollo Tusime ne baba nga batuyisaamu batukyaliza abantu abakulu ab'ensonga ebyenfuzi bikutawansire waggulu ennaku ezo. President akola statement ku statement kakati. Luli akola ya buli abagamba abaganda hu. Manya nti basosola. Sikiro wanzi bwentyo. Sisosola. Nindi musajja muganda nedira mpewo. Mama eidira nyonyi namu ngona. Kati iki abalala kye bakola ekibi awo bagattako. Bagattako nti gwe kiruma agende yete. Ne kati tewali gwe kiruma. Gagubuli omuganda omulala wali omusoga omulala wali omusamya mugwe ingire empapula z'amawulire sijja kukiriza commentinga kwekyo. Daily Monitor afulumye ekyayolunaku olwaleero nga weewombeeka Samu akubye yingidde empapula z'amawulire. Daily Monitor afulumye ekyayaleero agamba atya agamba nti tuguyite muyaga omutwe gweguluwa. What is the headline? Gwe guno. Okay, ndoza kati gwe headline. Oyagadde gufuula guno. Naye guno eno ki ekigufuula? Okukendeeza cabinet. Ba ministers bafuke 30 ababaka babeere 105. Kye kigufuula omutwe omukulu. Era Daily Monitor kikyasoboka. Akadde kano. Constitution kiba kitegeeza nti agenda gikuba. Tewali constitution, it's not constitutional. Abaka ba parliament districts enezo zibeera mu constitution. Ne cabinet nayo bamugamba nti banaabeera bwe bati. Bagamba buli district empya eneweebwanga omubaka omukyala. Buli city eweejja eneweebwanga omubaka bwati negundi bwati. Ebyo biri mu constitution tayinza kukendeza abaka ba parliament. Ojjanga bagenze mu parliament ababaka ne beegoba. Bamalobalo bwe balona kati ebina ne mugenda mu parliament kati mwegobe muyise etteeka erifulumya ebisatu. Kati awo nga ye ekibiina kya we are assessing your statements, Honorable Kyagulanyi. Can we reverse through Kalulu Parliament ya Uganda ne Demabega? Okugeza bwawangula akaluko bwa president. Yes. Naayitawo n'ababaka nga 305. Okugenda mu parliament. Ayagalako ababaka bameka? 15. Either agenda gumiikiriza tumuwe ekisanja kino akikole mu kisanja ekiddako. Atoyinza bafulumya. Constitution yeggwanga ekugamba okugoba omubaka mu parliament. Omala kuddayo mu constituency ye. Nofuna simanyi emikono ba mitwale eka. Weebuuzaako ku bantu. Kati okikola otya okugenda mu referendum abantu okubabuuzako ekintu kine bwekityo ababaka bemala kiisa tugende mu referendum kyokka mu bomwe oyagala okugoba 105. I think these are political statements. Kino kyagenda okukola bw'aba ne cabinet addire constitution agambe nti njigobye talina buyinza atabugigoba atandikenga nakyemalira agambe nti ati kyekugambye nga tujjidde mu kalulu toyinza kukyusa bintu bino ekyo ayinza obikyusa byokka ng'awambye gavumenti ngeza bugeza kati General Sejusa n'awamba ne bw'aba tawambye simuleetera emitawaana ne bw'aba tawambye kati Muhoozi Kainerugaba n'awamba yayinza ogamba nti parliament Kyala Lumumba n'awamba nga jewa amagye kuwamba kitegeeza kozesa magye talina magye ati talina wadde owulidde gundi alina emundu zino zimuwerekera ate nazo nga bamutabukidde bamuwamba alina magye oyo bamuwamba Lumumba wamwe bamuwamba abo abamuwerekera bode kati wagamba Katonda tumutwale nakawuka afumbirwe ewasenguge bavuga buvuzi banaye muntu alawa I'm going to call the president kaba mujjako esimu kale General Mugisha muntu n'awamba eyo yagalina si yagali mu control ne yagalina gamumanyi anti amagye galimu ebika nagali gamumanyi jeno waabwe naye ate bw'ofuuka president kino tukiddamu omuntu bw'afuuka president aba commander in chief. Yes.
era amagye gali supposed okumuwa ekitibwa kye kyonna. Therefore tumugamba tugambye nti atali wa amagye tayinza fuga wano. When you take leadership oba ofuuse president era amagye okuteesa nago n'ogaduumira tukandika tugende kuba gundi wano. Anti kakati bwagamba nti ne cabinet agenda gikendeeza babeera abantu nga 30 abayolekedde akati abaga. Cabinet yasobola ekisookera ddala anti abayina cabinet yabalonda. Yabalonda naye tulina bannamagye already amagye goyogerako gagamba tebali mu cabinet. Tulina abakiikirira amagye mu lukiiko abali mu parliament. Yes, mwebali kati bw'oba ogamba nti agala ba members nga 15 mu NUP agenda kujjayo bameka bagenda okuteekawo. Ekyo tukigobye ekyo politics. Nkati kitegeeza ekyo Mwami Kyagulanyi bw'ajja ebyo ekyo ayogedde kirooto kirungi. Actually bukyandibadde bwe kityo. Uganda ina ababaka 15 naye twavaayo okutuzaayo olina kusooka kukekeza. Njagala ojjukire nti parliament twagigaziyiza kati 15 bagenda kubeera muli eri nga balinga gye tuzimba egenda ku accommodating ababaka nga 600 ekitone nnyo. Bagamba jjukira nti we twakolera Abaganda bagamba nti entamu ennene teri akamufumbi. Ekitegeeza nti oyinza okuddira omumonde gumu n'ogufumbira mu seppiki nnene. Agereza kawunga hafu ya kawunga n'okigoyeza mu ki? Zinengero z'Abaganda. Anti kino kye tuliko tudde hafu ya kawunga. Zinengero z'Abaganda. Abaganda libatooke. Tebali akawunga. Taba lumonde libatooke. Anti tooke, lumonde, muwogo. Emmere yaffe yonna. Emboli z'abasoga. Emmere zaffe zonna. Akaroke waffe. Naye emmere za mwezi obulo ebyo tebikola ate. Amuwa manta mulina tooke lyokka kati mugenda muwa manta mulye ku kalo. Ofe nnugu. Kusosola. Kubanga akugambye tetulya kawunga kati owulira bubi nenze nkalya. Mukalya waneeno juzi wana aka gavumenti mwe mwasizo kalajanira. Wano mu Okay, tugende ku mawulire. Tukugambye nti Honorable Kyagulanyi bw'ava n'agamba nti agala parliament abantu 15 bokka. Eyo mboozi yakunyumirwa. He cannot reverse it now. Emyaka 5 it's constitutional. Anakuita mu constitution nga ababaka begoba yo kozesa yo common sense balonde nga basobola okwegoba majority mbu balonde mbu twegobye twagako 15 basobola okwegoba okujjako nga akola bwati naye ba minister badde bali baberenga basasulwa naye nga tebakiika which is a burden era ku byefuna by'eggwanga kati yatigwa obafunirayo bakasente akasaamusaamu anti tugezaako kulabe how workable tekisoboka okujjako ng'agenda kubaza ku ground ekyo tukugambye bafune obugaali nga ba NRM era abadagamba kale bulaba ye abadagamba baka 15 tasobola kubafuna ne cabinet 30 tekisoboka 3 bo yabalonda 30 ekisookera ddala okugeza minisita w'abakadde waliwo bajja okusu tabaddewo ekisanja kino kyonna paka mu president bamulonze wano mukyala we yamutaddewo. Mwami Kyagulanyi akuŋŋaanya bavubuka naye afa ne ku bakadde bw'owulira ebigambo ebiva mu NUP biraga nti Uganda ya bonna kati ate bw'ogamba nti ngobye akiikirira abakadde nedda ebiva mu NUP tebiraga nti Uganda ya bonna biraga Uganda y'abavubuka yabavubuka n'abakadde nabo bawebwe yabavubuka kukulembera bw'oli mukadde agenda yeesimbyewo bagamba tugoba minya bikere bye bijja bibuuka bo tebajja kukaddiwa ekyo kibuuzo kya Kadaga kya another day. Kadaga naye yababuuza naye abavubuka balowooza nti teyababuuza yagamba gye tuva gye mudda they are going to be youth forever. Ngayogera yamwesimbako. Okay. Anti tulina be tuyita ba permanent youth. Tugende mu magulire ddala. Uganda waliwo ba permanent youth. Tebakyaliyo. Okay, FDB ligwa picked forms for FDC presidential. Tumulaba wano naye kooti yeyo. Kooti ndoza yagirina Kenya. Yeyo gye yasiima kati kiringanga Professor Simeon Kayiwa. Bugundi buno but-shirts bw'omunda muwala wange yagamba naye professor takyusa abulinanga 10 negamba ajja kubuuza judicial issues new rules on adoption oba yagala kutwala omwana ekitongole kiramu kyawadde amateeka amapya gaago. NRM readies for CEC polls showdown tomorrow. Ojja kubanga okisomako mpolampola. Will the wave be stronger than tsunami?
ono ye wevu ya Kyagulanyi bogerako oba mwagala okuwulira tsunami naye kyetwagala okukompayiringa ogambye awawevu usipwawe mu 7 kyokka ku observe si byaffe nkanyugirayo observe musomera awo nga nze mulagayo wano agamba atya kisinde kya people power tekigenda kubeerawo oluvannyuma lw'omwaka will not survive after 2021 kijja kusaanawo kati ate omudere muntu agamba atya our wave will ship away mu 7 kati bwe mala mushipinga awe ate nga teriwo mu 2021 ebibiina by'obufuzi bikola amawulire tujja gatuuka kaako. Okay, I mean threatens to bomb Kigali lwalina 19 August 2017 nga bayekera abavitazina abamaze okumulumba naganja kubalumba mbasisegule twabibwana omukama of Nyoro Kitara Solomon Gafa buza iguru ne kabaka of Uganda mu 1996 ngenga bato bazibu bali banabi bogerako first female mathematician lecturer at the university naye musomeko ye tebuligwa Kakoza Teresa yasoko okubeera lecturer wa mathematics at Makerere University mpegulire ddala omwami ono Honorable Tamaguzi nabala abantu 5 abali basigadde mu kibiina kya DP ne bamukuba ku front page nti yali agenze mu NUP naye ate kakati olupapula lwe lumulu luno wano lugamba nti DP basabye NEC mwami Semakula Lutamaguzi agende maaso n'okubanga adda mu bigere bya mwami Joseph Sewungu kibiina kya Democratic Party kyabere ku Democratic Party ya paradinza abavuka bato na kulegulo nagandi bagenda twale fo ebyabali bibabaddemu nayo balabye eno mu kulonda kw'abavubuka DP simbye emirandira if you've got a vision nganjogera na munabyafuzi ngone byofuzi okulemera wano kubeera n'obuvunanyizibwa mu Buganda si mukalulu kano wanje si mukalulu kano eddi kano kaliko wave ya NUP akyali mugole omugole bamutinkiza nnyo naye may take root mu bibiina bino nga Democratic Party nalabye Sumaya Muwonge ng'ayingiddewo kati nkugamba naawe weyingirirawo wano ebifo binene ojja kubitwala nange jengeni kimekadi yange eyo lwaki oba tetukusindika nakawuka aba Democratic Party. Okay, 3 FDC being jump into besi yagenda kudiza party flags nitatagenda kudda some story eyo obera je kwamba iwe nyini weri soma attempts tandikira awagulu gasoka wagulu okay attempts obotandikira FDC abakulembeze ba FDC okugezaako okwogereza Kano Kizza Besigye birabika tukoze ligambo biganye bijja kugwa butaka ekyokumwogereza ajja bakwatire bendera mu kalulu akajja biri abere mugumu kirabika biganye nange kyensubira sincerely kana n'okuleeta birigwa is a veteran nekulaga bulazi nti ekibiina weekiri kulaga Kano nti ne bwotajja tulina gwe tusimba balaga nti ekibiina weekiri era kibadde kiri interested mu contestinga ne po agenda kuza empapula si bwe kiri Amriat okujja yezo oba president kwaliko ne gundi Honorable Nandala Mafabi omulodi ye yakivaamu twamulaba butereeva agenda kuvuganya ku ntebe nenga trick yawe tunewe fawasebena mu mpapula ino nabona byabambi kulaba reaction ndowooza ku social media eri abaana abali admitted for private admission Makerere netumukunda arrested over defying COVID-19 guidelines baba police balina obuzibu namugambye we are arresting you namugamba General Tumukunde police I know you sir nasigala nga ali awo yes sebu nenga akakanya I know you sir ndowooza nti nze kyandibadde kiddako ko Tumukunde muntu ala mutya police sebu bawevuga oba tukutwala oba General bulungi muntu ala mutya ni police yo namwagadde I'm telling you kyenjagala kyekyangambisa kyaligonza nti yakwana nasindika omuwalo ye yali amugamba wali nsonga ekwagaza musirikale General you General bwe kirina okuba
bw'ojja n'ogamba nti ogenda kwata omuntu mweyanjulire lwakuba nti abamu batutwala kaguddeyo nga n'engoye enjulire naye bwe kiteekeddwa okuba olaba bwe bakwata amama Mbabazi si engeri gye bakwatangamu Besigye ate si abantu bagamba bakwatamu Kyagulanyi nti Besigye yakyagala nga kibeere bwe kityo bamufungule mumuyira obululu era mwabo mumuyira sebo era yali shuwa yawangulako emirundi nga gijo bamufungule mumuyira obululu na otherwise je no batu bamukwata nkubuze ekibuze ekizito ekibuze nze siti ya kigambo kyonna diro oyinza okutegeera nti akutebendera y'ekibiina kya NRM amenye etteeka diro oyinza okutegeera gwe omukuuma ddembe nga bwe yagambye je okiraba buli lwalimenya naye diro wetantala omukwata anti era bw'omanya byonna babeera babimenya amateeka naye wetantala otya be baliko nedda seba toyogedde mu bubi omusajja yajja wano RCC nagamba abapoliisi mubasaasire omupoliisi gwomanyi kyabadde kimuli mutima omusajja nakugamba nze genero n'omanya wooli mu balance kopolo emitendera gy'olina okubuuka egy'amagye sejja poliisi okumutuukako bamuwa omudaali ng'olina kwekaza bwekaza nogamba sebo nkukutte naye amateeka ogamenya aga covid koi how do you travel olaba omukumadde mukama wange oba weevuga oba olinye kale kabangali eri nakwatira NRM bendera naye amawulire tetugayingiddeemu tugenda kubanga tuwumulamu katono bwe tudda maybe tujja kwogera ku observer katono tugereko mugebe bweru tukomawo